President Yoweri Museveni yayanjulidde bannakibiina kya NRM abatuula akakiiko ka Central Executive Committee amannya musanvu kwe balina okulonda abatannaba okutuula ku lukiiko lwa CEC ku mannya agalirira kubaddeko General Moses Ali, Prime Minister Dr. Ruhakana Rugunda, Minisita y'ebyokwerinda Dr. Crispus Iyonga, Barbara Nekesa n'abalala n'asaba akakiiko kamulondere ku bataano abanaatuula ku kakiiko ka CEC. Mu nsinkano eno ebaddeko kisekol, Barbara Nekesa avuddeyo n'asaba President erinnya lye liggyibweko olalekere banne abali mu lwokaano. For the good of our party, I will step down for the sake of peace. Kino chile seolu yuka nomba memba kawano nyo mtu anavako basigazeka abatano. Kino chile tide Museveni kuhitaba memba kwa hibi dozu biyabwe kugwe bagala nensu ngalwachi ilaki nacho nechongilo liyogano. Let us allow and give this opportunity to the three historicals from the west. One of them should step down for the good of the party, so that we have two historicals from the west. Now that Honorable Barbara from the east and Bukedi has stepped down, there is no way you could leave out Honorable Chekamoru from the east. Balemereddwa era oluvannyuma Museveni n'abasaba okusooka okuva Namboole baddemu okutuula abasalirira abataano abanaaba bayiseewo. Museveni era nenyeza bannakibiina bagenda bayita bannaabwe nti ba Amama Mbabazi n'ategeeza nti si kirungi kwesonga munwe nga bagenda mu kalulu akasinga obukulu. Those who want to go with the Mbabazi, they will renounce and go with him. But if somebody has not announced, he's standing in the primaries of the NRM. So why do you call him that? Although you say, but inside there, do you have X-ray? Even the man is a hypocrite. Saying what he doesn't mean. We shall get him. Era asibye Ssaabawandi w'ekibiina Justine Kasujju Lumumba okuteeka olunaku asinga n'abantu bonna abayiseemu okukwatira ekibiina bendera naddala ku ddaala lyabaka Paalamenti ne LC eyokutaano okulaba engeri gye bagenda okuwenyamu akalulu. Oluvannyuma omumyuka wa ssentebe wa NRM ow'obuvanjuba Captain Mike Mukula alaze President Museveni Namunkanga yaleese egenda okwesiba mu kwenja akalulu ak'omwaka ogujja nga naye agirambudde. Julius Kafuluma yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.